Give a Smile Foundation y'enteekateeka egendereddwamu okuyamba abantu abali mulamu obunyigiriza naddala abawangalya mu bitundu by'ebyalo abasanga obuzibu okufuna ekyokulya okweyambaza ofuna ebikozesebwa naddala eri abaana eby'oku masomero olunaku olwaleero bano nga bakulembeddwamu akulira ekibiina kya bannamuli ekya Ujja Haji Kazibwe Bashir Mbazira batalaaza ebitundu by'ekiseka okutuukirira abasuubuzi abasoloozezza engoye amu n'ebintu ebirala ebikozesebwa mu bulamu obwa bulijjo ebigenda okugenda okuyambako abantu abali mu mbeera enyigiriza okusinziira ku Give a Smile Foundation kawefuna wakutandikira mu bitundu okuli Lwengo awamu ne Rakai okusobola okuyamba naddala abaana amu n'abakyala abali mu mbeera embi nga beetaaga ebintu ebikozesebwa mu masomero awamu n'ekyokulya Lwengo ne district ye Rakai eno gye twasanze abaana nga bali mu mbeera enzibu ddala omulembe guno abaana bakyatambula kugenda ku masomero nga talina kyakulya ku ssomero nga tewali buugi ku ssomero nga n'abasomesa bennyininnyini ba teachers tebalina mmere so bino bye tugenda okusookerako ekitundu eky'Lwengo ne Rakai Kazibwe Bashir Mbazira asinzidde ebitundu by'ekiseko okukwasibwa emu ku bintu ebyasoloozeddwa ebigenda okuyambako abantu abali mu mbeera enyigiriza bwatyo n'alaga obwetaavu bw'abantu abalina ku nsimbi okuvangeyo okuwatyako abantu abali mu mbeera embi The Smile Foundation olwaleero tulonchinga kampeyini yaffe ey'okukunganya obuyambi okuva mu bannayuganda nga tubuzza eri bannayuganda twagala munnayuganda ayingire omwaka ogujja 2022 ng'alina akamwenyumwenyu ku ssanyu ng'alina essuubi mu bulamu bwe so tulina bannaffe wano abavuddeyo okulabika nno batukwatizaako mukama wange ono ne bannaffe balaba ebamu ku basuubuzi ab'amaanyi abagundiivu era bwe tugenda okulabika nno tutambula nabo mu nteekateeka eno wabula y'omu ku bakulembeze b'abasuubuzi ba Speya bitundu by'ewakiseka Munyagwa agamba nti enkola eno ey'okuyambako abantu abatalina we bali nnungi nnyo era bwatyo n'akubiriza abasuubuzi okwetoola ebitundu by'eggwanga eby'enjawulo okuvaayo okusobola okwenyigira mu kaweefube ono tukunganyiza ebintu ne chairmani wange Kasiriivu bulooka w'ekizimbe kino ekipya kiseka auto center tukunganyiza ebintu alina by'alina engoye engatto mukyala wange ono John Achilo naye aleese ekeesi y'engoye olwaleero tutandika kaweefube ono nga tali mu byabufuzi n'akamu b'amasomo bwe gankubira Munyagwa ebyobufuzi ate biki nedda ssebo abamu ku basuubuzi abalina ebintu ebikalu bye bawaddiyo boogedde ebimu ku bibagisizzaayo okulaba nga bayambako abantu abatalina kuba bingi bye tulina ate bye batalina yetuba tulina okuyamba etubakwasizaako nabo ne babeera bulungi nga tebalina tebambala bambi beesibye obukete tebalina byakulya oba olulala mukama bwana batusobozesa tubanonyeza n'ebyokulya naye ekyo kyetu kyasobodde okukolako kyokka bano era bakowodde abasuubuziko n'abantu ssekinnoomu okuvaayo benyigire mu nteekateeka eno okusobola okuyamba abantu abali mu mbeera enyigiriza mbakubiriza obuyamba omuntu yenna ali mu bwetaavu tukubiriza abantu abalina ebintu ebikadde byebitakyakozesa mubiwe abantu baffe ababyetaaga basobole okukikozesa babalala nga mulina ku buyambi bwonna bwe musobola otuwa ebintu ebyo biri ebyo bye mutalina nnyo kyebyemukozesa bambi tubegayiridde mubireete Ronnie Bulege, Bra, Dream TV.